Uganda Byogere. Sawa zino KAKALAAMU zegula bandi bubi. Azuwe nkugama nti ndi bushonza kitegeere. Wabule kibale kindese wano leero. Okulaga obubi bwange. Nkwata omusajja omwoyo. Obani obani. Muchome. Imoche. Ninda kumocha. Bona abali ngaba keti bani bo. Kasta nkwata ko mu bwenti. Ninda kumuchoma. KAKALAAMU tumanyi mbira je. Kati kankulage. Goyinzo kwambala ngatto bweti. Gwenzo kwambala ngatto bweti omuntu omukulu. Gwenzo kujambala. Gwenzo gandi obanji uzi zanzi. Jabino bikadi. Jinyambala. Zine mpale zola. Bampampe Adam Mulwana. Emoyimbi ya toka pala. Yes. Neno yini. Togamba nti bino bikadi. Kubera wenjuza wano. Jakula banti wapia. Uchitege. Toga anti bipia. Uchitege. Kari akata kukacha aliyo. Nene kuka kuzika mu. Chika kutandika chika. Anti kutandika kuchika. Balibo ba kwega. Kati yina zimbisaji. Banegana banguba. Uchitegira. Banegana banguba. Zinempari Adamu Mulwana ya zimpa. Ila uvo genze mbifana yu Adamu Mulwana yibikadibyo na. Ugena kula wene sati nga jambati. Nini mpari nga jambati. Gwina kufacebooku. Simeo teka Adamu Mulwana. Jokula ngingo yezunu. Ya zambati. Okay. Emele ajaluna ya jimpa. Oli, ya kuwa wali. Yampa wendia. Nego tele za mogu la mogu. Wale wazala ku. Abana. Ii. Nina yu abana. Bachitegira. Ichari kusushomidi. Yona bachitegira. Ila abana yu wabuza. Tata tata mama tata aliwa. Mama tata aliwa. Abagamba. Amalalo ge galiye yu wamala. Jembera. Jembera jaitamashi. Tachampi. Omukazi tachampita mwami. Agamba abana nti. Mugende kumalalo ge galiye yu. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Abatu laba sako na abatu goberera. Jukira nti tutambula ne Aj Karimu Mukisa. Omulombi wedua. Eriwe nawe na aine chintu chota wanyi zibo bechi zibu chona chona. Oli mugwanga ya Uganda. Oli kumawanga. Oboli mitala wa mayanja. Yonayo na josinzi lukua tenga otulaba. Tuwe kubako era tuwe kubagiza. Sako nukua tenga olimo chizibu nga tumai wakuchigamba. Enambe iri wansi wa screen yao. Osiro kubate tengo jikubako. Obano WhatsApp inga. No weleza message. Eri Aji Mukisa Akarim. Akulindi iduo kubate nga akudamu. Mulumbi wa dua. Iro osiro kubate nga nao mtu ukirira. Ebiroto bikuta wanya. Nembera yona yona. Osiro kubate nga mtu ukirira. Aji Karim Mukisa. Akulindi iduo. Oliku mkutu kwa Uganda Byogere. Yenajyo sinzi lukubate nga otulaba. Mwivali nyue vali dedala. Kukubilizo subscribe inga. Okushare inga. Okomenti inga. Sakono kubonyiso mkutu kwa Uganda Byogere. Tuga mantuli na yomuvuli mbeira. Eyo kugatira kukola analisis kukumbuli ya nabuli chimutu vera fena. Basebo ni manya watu ya mawanga genja ulonja leo kwa tenga mbuza hako kumama Robin alimu UK. Ni mbuza hako njoku SN Power alimu SN Power Cash Madam alimu South Africa. Na abala mwena mwena abamu abagamba nti ati tuwa gala kututumira tuleke na yenga fetuvera yotu kulaba. Mwema nye mwema lidedala. Nze KAKALAAMU de answer. Abatu laba safada batu goberira. Ntamla ni Aj Karimu Mukisa ya tusa ya teka muka simbi. Okusolo kuwa tenga tukola nukwate ya tukutusa kumine bitukutusa ku Aj Karimu Mukisa mulombi wa dua niligu atawanyi zibwe bizibwe bie njaulo osolo kuwa tenga mtu ukirira nemusolo kuwa tenga mkuwata gana mungeri ya mwenda inambe di wansi wa screen yao osolo kuwa tenga ujikoze sakari nina ensonga tena baku watenge kuwa ensonga jetuliko ya nsimbi ensonga jetuliko ya nsimbi ya government ya sede ya kutene wa ba promoter. Sente zino zali mkusoka nisha zali bilioni mkaga mubu kade lunana. Nibatako bilioni emu mubu kade bibiri. Nibafunaka wafunako nibasubiza anti bilioni tano mubu kade lukaga. Zigena kuwa tenga ziwebwa ezezi sigalao. Aba sigalao nga tibafunye. Naba nabafunaka kasente akati ni kumulundi guli. Yigo badomu kwa avu. Aba nkola mu manira. Era aba ntambuza. Aba gamba anti nazifunye naziride. Soko tubuzeko. Habatulaba Uganda Byogere. Uganda Byogere. Yenze yiga Hamanya Hassani, the promoter and producer. Maybe dala, maybe tolga music. Sanyo senyo kubawo.
Gwe wensa sagasinga. Yenzo wa mazima ayogera atatya ateri antame. Nsonga ezirimu amazima na danga zitegera bulungi. Gensonga za promoter zimanyi nnyo ddala. Nini ddala. Ngusoka kulaba wa omulangira su. Wenzira muzo kulaba ne wakwadde mabega ina lisi kulabanga kuno muta. Nali mvudde mabega na ntambula na bayimbi banji be managinga. Ngaba sounds. Kuzi kuna banji nyonyo wagenda kumusangana n'esimulangira suna era nyina abalaga enkolaganye ko nabibanga osoka gogwe soko okuwulira ekigambo ng'ogamba nti sente za mwe bagenda kuzibba teziraba na kubaako zikyali mu process ziri bazibbye bazimaze dda bazibbye n'ekyo ekigambo bazibbye kyajja nnyo mu bazibbye bazibbye information ki yali emabega gye wali ofuna enkusi yali etegeeza kino kye wali ogamba ensonga yali bweti Nze mvudde mabega ngoberera sente zino okuva mu mwezi ogw'okutaano 2022. Abaana oluvannyuma lw'obanga tebakola embeera yabayinga n'amabanja gasusse tebalina yebasula naffe kennyini nnyini abaali bategese shows banze nalina shows bbiri yali pikipiki mu ndongo ya Easter kiwangala n'embirizi kati nga bya ddala n'abayimbi n'obulango binaŋŋambiina nogamba baleete wano bajja ne basimba layini kati abaana batuuka mu mbeera ey'ekyawa nali omu ku baalidinga abaana ne tuteekawo embeera gavumenti okulowoozaako n'efulumya bilioni emu n'obukadde bibiri bwetwava eggulu jeno n'akola ku nsonga eyo sente ezikola ki ezijja bilioni emu n'obukadde meka obuvuyo obwali mu sente ezo kubanga sente ezo bilioni emu n'obukadde bwabbibwa bakulu bennyini ate abaalidinga obugaba nga abakulu abaali mwalimu ande and events kwaliko mu musajja gwe bayita abitex kwaliko afande lubowa n'abalala sente ezo Jeno yali abaza abantu 18 nga bayina okufuna ku sente ezo. Bw'okwata bilioni emu n'obukadde bibiri bugabanyemu abantu 18. Naye basajja kye baakola baddira sente ezo bazigabanyamu kumpi abantu 3. Naye ng'abantu 3 abatuufu baliko 8. Ne baddira buli mwana n'afuna miliyoni 2 zenga ali wano. Mu kusooka okufuna sente ezo miliyoni zaabwe 2 nali mmanyi batuwadde transport nga jeno bwakikola ntugenzewa. Eggulu. Nze nkubira mwami lubo wanti munaye biri bitya fayiro yange gye eri nti kola fayiro ndamagana nze sijja kukola fayiro ndakubanga nayina show abayimbi gye bamanyi bwe nnaakola show mmanyiga ga kakalaamu ng'ate omuyimbi gwe nagulako show yange amanyiiga kijja kubaawo kajja kubaawo confusion wakati w'okubanga omubuuza nti sheeno yaliyo ajja kubuuza nti yaani ogambe kakalaamu ng'ate yali amanyaani nze neŋŋaana okukola ki Fairo. Yes. Ensonga zonna zigenza okugenda mmaaso eza sente zino nga nze nzigoberera. Enziba yonna yaliwo kubanga olunaku olwasooka nga tugenze eggulu baatugaa twerondemu akakiiko k'abantu 10 abasigala ewa jeno. Wetulondamu akakiiko k'abantu 10 ne basigala ne bagusa ensonga ya bbiriyoni n'obukadde bumeka? Bibiri. Ne bajja ne bakola emivuyo egyakola ki? Ne bagamba nti mmwe abategesa abatuufu sente zammwe tugenda kuzibawa mu phases tuyasoka nga tutaddeko bino akamuno n'ebikadde bibiri kati ebiliyoni 5 n'obukadde lukaaga tugenda zita oluvannyuma lwa wiiki emu abeera abaana eggulu mukijjukira jeno yaliwo minisita kasolo yaliwo yenangina bonna baakola ki baaliwo ne tubeeraawo nga tulinze sente naye nga wetukola process tukoze tusobodde tutya okufuna abatuufu abali mu mulimu guno abategesa abatuufu tulya bulungi muganda wa munaye tugamba abasajja nti ffe tumanyi ba promoters mmwe abategesi baffe abe waggulu betumanyi nti abitex keti n'abalala mwe mubeera eri waggulu mu uptown temumanyi mwana roja akwata miliyoni za 3 n'agenda n'agattagatta abayimbi n'akola ki n'akola buli wiikendi mwe mumanyi kola shetya mutuyite tubeerewo tubalage nti ono mutuba tubakola ki tubamanyi baasooka ne bakuba ekintu ekyo ne bagamba byotugamba tebikola ki tebiriiyo naye ngenda okuzuula ensonga yaakyo lwaki bakikuba nga buli mukulembeze alina fayiro esukka mu mukaaga ekyo kyo kinako obukakafu nkinako obukakafu kubanga waliwo ne fayiro ezasigala nga bazibuuza zaani nga tewaliwo nnyini waazo ewa ne bakubiraawo nanga okuzeegabira kunazono theatre nga batutandisa okususula ne bazigira nga teziriko nayomba mugamba yimiriraawo kwate iyo bagenda okwata eyiye nga waliwo eziriwo ate nga 15 nga teziriko manyirizo nibagamba kati mulaba kati buli omu atwaleko nga mukaaga ebyo byonna nga nze mba following nkola ki
Oba following otya chinyagalo manya. Inze ngali generally beneficiary. I know gabana ku sente za tuwe wa president. Nagamba ino nsonga wa the city kachiko. Nina contacts. Sente wonna weze kola chi? Wezi gendo kuita kuba mujena mpaka weza tuse wazigabira ku NCC. Nengamba njagala mfuna obwenkanya. Era nafuba nnyo nnyo okwogera n'abakulembeze ku vetting committee aliko abantu 11. Kaka sabasinga mbamanya abali batuddeko. Kwaliko ande event. Kwaliko Luba. Lula Moses, waita Luba. Kwaliko Keti, Kavuma Musa. Kwaliko Balunywa Juma. Kwaliko Emma Serugo. Kwaliko Abitex. Kwaliko budget yaliko. Kwaliko Vanilla. Kwaliko Musajja waita Hope Mchibi. Kwaliko Kansanani. Ani kwende seyo. Ati afande rubo. Afande rubo wa. Muyambi wa kayanja wewe ni wewe. Bebali kuchi. Balamu yaliko. Balamu na yeye yaliko. Yaliko. Eh yaliko kwa abantu. Bebantu 11. Kakati. Abasajja olunako olwasokera ddalanga wakati tumaze okugana. Ngatumaze okugana ensonga eziliwo nti zali za bukusa. Bagenda mu kifo. Bala hilo kwega bila senti. Abasajja abasilamu baba kwa sakurani. Echo, bachikula bata. Bala hila, kwega bila senti. Nga bo. Bala. Nga bo, abakule mbeze kuminotia. Abali kuveti committee. Bala hila. Kwega bila nga bo bekuse na abantu wawe. Baga amanti guwali musilamu kwa jikavumanti. Musa anti, ukiriza mchitabo chinti kurani HT wanawaji kuata. Na gamba anti, nasoka natura salamu. Na gamba nze Musa ndaira kino kye tugenda okukola ekyokwe komya sente za promoter nayo musajjo nje ngugamba bya ddala Juma ate ne kye unyisa muganda wa musajja bali na mukisibo musawumu nga basiba nenja bali mukisibo nabakola batya ne balaira ne bagamba nze Juma balonywa ndaira okutwala sente za promoter nga ekigambo kifulumye nga kyange kya munda era Nenzula mazima ago nenzija ku Bible nakola ati. Nowa Bible najikwana na alaira Vatican. Yaha. Na gamba Bible yeno kudayo je yava. Siri yogera chintu che tukoze che otwaseza aba promoter. Engage nalinga mbalimu. Ngamba followinga. Nenchimanya nende tama ulirago nenga teka mba promoter. Kubanga nali ntambula no mwami kubaita. Kubaita Roger. Abasinga badenga bakusizinga mbega bichia. Oyo mwami beneficially promote alude ndongo kwetide chi ugoba to tamla na ye nga bisele bisinga mukakati kwano kati kwegenda waligwe kola chi gweda wano nga information tuzili nazo mezi kola chi ne tujja tugaba promote abanafe banange abasajja bagenda tuba kumanga balayide abasamba kutte Quran abakati chi bakutte Bible munange banasajja bayina chi bayita divide and rule chi bakolanga nga abantu bagenda mu inbox owayo tabalimba alimba Chibako la chama nyinyi wasoka batu jake mimwa. Tuina gulupu ya zitu gata. Nga ba promoter. Mwuri opponent ni NPA, National Promoters Association. Doza kwa chigwayo. Ni basoka batu jamu gulupu ya zo. Basoka kujamu uze. Left. Ni bangu bidama simu kati ya zonga kujako, bantu batabulo, bagamba gundi, ya bulimba, goloza, bonaba nafuna sente. Oyo gera, oya gara, bonaba fune, gonafuna chine. Nga mba anti nze. Muze njimanyi sende za kakalaamu teswa kufuka za yiga zizo yes neza yiga teswa kufuka za kakalaamu yes tubeba amazima twagamba ti sente tuziweba promoter sende ziweba chi promoter tibagamba ziwa bayimbi tibagamba ziwa muntu muchi mulala tinandi agade muntu afuna mugabo wenga bokola chi kugumira echo nechigwa nechituka ngaba mazo okwegabira sente ngabali abantu 12 mu mwenda amazo nokustampinga Neva wano nengenda omwami generali yali yakwatibwa ensonga zaffe generali Kayanja nentukayo nanyaniriza nemugamba jene ekinde esenzize kulu opera nti omulimu gw'olimu nga patroni wago abantu abagulimu babbi era bagenda kubba sente zabaki nambuuza obijjewa nemugana ekyokubiri abantu abali ku vetting committee tebaali bategesi baali balina ndongo wadde etya waddemu Nebe bali kuchi ku vetting. Nenga mwa babalonda. Ah. Abamu netwa balonda. Abas bonna. Bonna netwa balonda twalonda. Ekibina kye ndi ekya merukawo. Nga kino obukulembeza babawa abamu babulota bulosi kabe. Kabe kwa nseza akachinire. Kumerukawo kumache kitegeza. Just kwera because kali nyagala ngulire. Nze nayogera ko biko recording egambe yasibo kunja mu group. Kibina kye kina abasajja abakulembera balamu kale kina
office. Yes. Nimba gamba ukabondo kabubi. Bakata do bakagunjizzaawo babese nza bapromoter. Kibina kya babbala mtechina office. Wadde wadde akali walinga kamitwale nanga ali wano nyine yange mwentula. Abasajja bagunza kali bakisi kibina kali kabondo. Kakubba seza bapromoter ewe twogerera kayinza okubaka awedde okasisisi. Kubanga Uja sura kukulaba ndi andi aliwali, tuza kukulaba abano njima ndi aliwali, tuza kukulaba Emma wakulachi, wow. Badu semichi. Na sisi nkana Emma na agama tanina wakumba kwa ya ndi kumi. Kati mkula hirira, amazima gaka tuonda mkulu, abasajja bafunye sede zili abunomo. Bakulaga, ndi oli yafunye mye chukumu mkaga, nga andi kwa agamba, nenga ya badai na faile nda mkaga. Na hiku akaunti ye nga ande mugerwa. Nga ya funye chukumu mkaga. Kati... Oba bala mkagare. Aha. Oyali mubina plasi. Na henga wano official ulaba kwa chukumi. Ah, ulaba chukumi. Na henga walio faire ndala. Nga ade mabega ya funye faire ndala nya. Mwishitake. Aba yogira nga amazima. Nga tuga mpaga aba nanga. Aba unye wanyo nene. Ufatumanya wadeba sibia mundongo. Mwini mwaba sajja wano nga zima. Zemi yaka habidi mundongo. Ndaba ango muto. Nye ndonge mbonya abu nyeza nasuma vila nanda mundongo. Buli kyange kye nnina ebimu ebitu te amabanja gonna gayina buzibu ne waliona byemu bwandongo yakola ki yabuleeta kati mba nnumwa nnyo nga gw'oyagala okutwala sente ofiirize loja ofiirize dankane n'abaala abafiiriddwa sente mu ndongo tetuvaye twogera amazima mbaga abannaye twandikoze bwetu ne bwetuti bapromota ffe twemanyi mutukkirize oba mwagala kukola bya mazima mugambe buli promota yenna mu Uganda nga waliwo okutegesa esho mujje tusinkane ku kifo oba kalenda oba ku National Theatre basome erinnya nti yiga yimirira ne fayiro yo gyogerere nyimirire ngambe fayiro yange yeno eragaliko miliyoni 5.4 nali ntegese pikipiki mundongo ya Easter pikipiki naziwa miliyoni 6 Viola namuwa milioni nya, Gundi namuwa milioni 2. Nga bagata. Nga bagata. Baku watasimu. Baku vesi bagame na chitende. Show, nakuzo mwezo wetu waina show ya lirudawa. Mwe kwa bagame ni mlangira suu nanti. Waina show, unakubweru ya lirudawa. Jirea ya sede meka. Abudu mulasi, chari chitia. Mwe mama nukufuna information yeye. Batandika okugradinga fayiro zaffe okutuwa ssente nga basinziddeku oyo bwina akola ki oyogedde n'abayimbi receipts zirina zonna buli kimu ekiraga sho ako bagambe nti wasoba miliyoni 5.4 kati ono okusinzira era ataddemu miliyoni 3 kashi kati mu eyo miliyoni 4 afune n'ettaano ezaki kye baakoze badidde omuntu yateekayo fayiro ya miliyoni 5 mwezi ne bamuwa miliyoni 2.97 Okay, yiga. So get up in eno. We to akwata kwa ya dechi kumi oba wafunye munga. Nize sifu na angako. Weweza mkutu. Uliliza. Njiko yunanga nchidamu. Sifu na angako wade nkumi nya kusende ze njino kufuna kusende za fayiro. Nga yiga. Hasa. Na yenga wafunye kwa kugono mluoni. Sinafuna wade nkumi nya. Neba inechi boze chitu wa ula ya ula ndia babogira babogira nyoba hafuna. Kwa hafuna ilawa. Nina waka unti mbanka nya. Njagala bageninga bakebera ziri mmanyaga waliwe yali sivinze sente okay kati yes. Forward yeri chi kubanga okujja ne tulekanira wano ne twogera kino ne twogera chiri byo afene kwe forward yero bale tiro kufuna ku sente kwa bivudde ko muri egenda nokutwala tuna we forward egenda okutwala ebintu bya bamu kubabbi abatutte sente za forwensonga no sente za tuwe bo mukulembeze we gwanga njagala nkujukize kakalaamu President Museveni yalaide na yakaluka no kamusumbuwa nnyo mu Buganda nengo manya bamusumbuwa bebavubuka fe nga tugamba tuwa services aleta sente zino okuyamba bavubuka mu Buganda ne mu Uganda yonna abantu abo lwatu ne bazibba ne tubanga tunyize nnyo ne tukana omukyawo obutakola ki kati twagala mugamba nti fe sente za watu wadde ababbi gundi ne gundi bazibye ku bantu lukaga kyemmanya agenda kutekinga action very soon immediately agenda gitekinga bagenda kuchaye endala bagenda kuba kuwata abasajja abo hey. Yes zenkubuli amazima so banga sende ya government yalimba auditor twagala batulage accountability batulage criteria mbaito kugaba sente wa milioni 2 enga teka yo 8 bamwa 3.5 yateka yo milioni 5 bamwa milioni meka twagala bachikole chi batulage ba promoter chaba bali receiving a cent kubanga futu ino bukakafu ndi mwami rubowa mwami ande mwami abitex mwami balamu mwami ruba balunywa ne ema sente bazigabidde bantu baabwe bakazi baabwe baganda baabwe bajjajja baabwe mikwano ne mikwano jabo
abatu laba sako na abatu goberera. Jukira nti tutambula ne Aj Karimu Mukisa. Omulombi weduwa. Eriwe nawe na aine chindu chota wanyi zibu bechi zibu chona chona. Oli mugwanga ya Uganda. Oli kumawanga. Oboli mitala wa mayanja. Yona yona josinzi lukuwa tenga otulaba. Tuwe kubako era tuwe kubagiza. Sako nukuwa tengo olimu chizibu nga tumai wa kuchigamba. Enambe ili wansi wa screen yao. Osiru kubwa tengo jikubako. Obano WhatsApp inga. No weleza message. Eri Aji Mukisa Akarim. Akulindi ido kubwa tenga akudamu. Mulumbi wa dua. Eri osiru kubwa tenga nao mtu kilida. Epiloto bikuta wanya. Nembera yona yona. Osiru kubwa tengo mtu kilida. Aji Karim Mukisa Akulindi ide. Tumulina nyo. Tubagambye balete twaji basabadde ndikati muna tugabira sente muteeka wa amanya agenda okufuna sente wadde tutadde ko sente muwendo omuntu kwangenda kola ki kufuna otegeere kale embozi yaba nechagenda mu maaso buli gwe tugwinkiriza gwe tukuleetira n'omanya era n'osengejja era abantu bangi benabadde njogera nayo newagane kati waliwo omwami yankubiddaali mu America last Saturday ndowooza nakava ku show ku radio. Na gani hapa tuboteka koko mpeo baba ugira kuyaba. Baba loza bivali wabu kawakaba ino kupuna kusendi. Baba ntuwaba teba afirwa. But it was a promise by them. Weba renyo. Kalingenda kutekeza kwe mtu kwe. Alimu Uganda angolimu kwa zinganze. Bobo alimu subu zimuduga ngo subu la mchiri. Oba mwanyi. Oba bijanjalo. Government we government mugale wo. Odilevi ntu yonobi teleka bulungi noteka koko kufuru. Omuchiri kwa nebi janjalo. Government wegambira nti mbatadde okugulawo obuguzi ng'okubako nfufunga okola ki ng'otunda naye ffe bapulomonta tukwata sente za cash eza cash n'ojjozigula omuyimbi n'osasula ebipande byotalye n'osasula ekifo n'osasula obulango sente ze za cash ng'ozikoze eki ng'ozitaddeyo webakuggala n'otakola sente zonna baba bazisse obata olina gw'okola ki kyakukola. Ferwachi tusaba sente ndi fetwa kozesa sente za cash naye gwe omusubuzo bagamba ndi galawo wagalira we mali yomuchi wagalira mali yomustowa we bakutawadde muno okola chi nokola fe kapito wafeze sente bomalo ziwa ina baba we nsobi yo nobo muyimbi nafuna ekibana afa obo ofiridwa kale Aji Karimu Mukisa osoro kwate ngo mutukirira ko gutambula naye iliyo alomba dua eri abantu enaje musinzo kwate amutulaba oyine kizibwe chenja ulo so kwate ngo mutukiri nambe liwansi wa screen yeju kozese aja kuatenga kuyamu. Kale, mkutu kwa Uganda Byogere kwetuli, yonajyo sinziru kubatengo tulaba. Ensonga echa geramu masi chali kunsonga ya bapromota. Bapromota bicha fusi, ebigambo, wanone wali, bicha yogeza abantu obwama. Nze Kakalaamu de ansa, tuline Aji Karimu Mukisa, iligwe ayagalo kuatenga kulombera edua, ainebiziwe bienja uso kuatengo mtu, kile nambe ili wansuwa screen yeyo. Umami yonogola ba wano, yu muku bantu abaso kila dala, okuwa tenga bata ambuza. Nukuwa tenga. Ya tandika struggle. Ye musaji ya Bukenya Omuzira. Eyayambula ya tandika struggle eno. Ngeremele dabasaja wano kujayo sente jezidi. Nene imba mune ngambu baku faka amfe. Nenga sente zino zivudeyo. Bukenya. Weyambuli da habantu. Neyambula. Negwe tuma hibi avamu. Chie chavamu. Echavamu kweyambula. Nasoka nensibwa echibuye. Mwemalo kusibu echibuye ni ntu alibu echitalia. Mwemalo kusibu echitalia ni nkomao na gendo okuda family nge sasise omukazi anobye. Sicha ina chitiba mu family kubuko. Sicha ina chitiba wantu na mugwanga. Atene siko moku ne family ni ngoba. Abe chikacha fende neba ngoba. Neba ngoba. Abe chikacha hangi neba ngoba. Nekati kwempuli domu ntu nga zanyira musente. Zetu wako li ya zetu wata andika mstruggle. Mpuli ya delanga njaga na mugu wa mbulagu mochi. Mujobu nyama nyama. Uwemari mta andika, uwemari nga bagi ndo kugamba. Baku gamba wagambi kwe ya mbula, wabagwe ya chirooza, wabali wakusasuli. No, teba ansasula. Neba mpita mstruggle ngebale melede. Esa wezo, fena bali mu music industry ba promoter. Tuwali tunonya way out. Eyo kufuna sente eyo kufuna sente ze bantu subiza government obo kutugulawo kati nga buli omu yakola buli kyasobola kwa sija government zeze kyali mu struggle abali buli omu yakola kyasobola nga Kakalaamu gwe bonyiga no gama Kakalaamu ndi musajja mutini naye omusajja oyo jamu kubitalo okitegeera kati buli omu ba mu platform akole buli kyasobola ajeyo sente ezo
oba at least bagulewo era abantu bangi bakola ebintu waliwo abakuma ebipiira waliwo abakwata ebipande waliwo buli omu yakola kyakola ki kyasobola kyawulira kyasobola kakati nze nganze olw'embeera yalinyigiriza ku mutima gwange ne bye nali mpitamu nagenda okulaba buli kyenkola tekikola ki tekimala nga either ninakwetuga oba kweyokya Nenge ndugalaba ukweyo chakuru nenga ba mu. Bwine tuga. Mu street mutambula mugenda. Ngo twakungana nga wetusabiriza. Twasabiri twakungana nga ali kalenda ne tusabiriza abantu. Abatumanyi gama ne batweta mwa. Olino mukubira singa tacha kwata na kwata. Okitegira. Kakati nze nganze. Nenge ndugalaba wene tuguba wene yo cha. Nenga nenyizo ukweyo choba ne tugaba yaye bano. Kasinde ne kavale ne bakandi yako. Ngate wagenda ne pamine ne batagi. Ningamba. Kati kankole kino okulaga obutali bumativu saakikola nti kunyumirwa naye wali yangamba era buli omu yalina option okola nawe struggle mwagiringamu abantu olina agenda ku radio n'akaaba ku TV n'akaaba so abantu bangi abali mu struggle twatandika bangi lwakuba nti nze ekyange kyakuba bukubihitire kikola ki nekiyitawo naye nga buli omu yali mu struggle okay eri apakulaba awo specifically gwe kikyokola mu ndongo muneno Mundongo muno najanga mutimbi wa bipande. Najanga mutimbi wa bipande katinga omainti butani ko kubaka mukubana ali mwesigwani na mazima ndi musajja mukozi ntani kango funa yokachi. Kukasente. Kataka sente nga omainti ero muvuzi wa tax. Atebo afuna sente za genda mbia mataka. Yes. Of course we naka investinga muchi. Ero inaka investinga mundongo. Atee era source of income. Ne sigala unengamba asija kuleka mune mugwangu wa bipande. Kanemberanga bwentimba ne funa yokasente. Ngira nkazi za mundongo mwetimba ni mfuna yo kasente ngira nkazi za mundongo mfuna yo kwa mtu go sasula na for example nsolo sasula omuntu najja na ayimba oba nsolo kuola kakala mungo tegese ndengo ntiri wano kagadi ndonge eganye bachiganye bichi banyambe drive ziganye kanse eganye police eganye ngambira okuchokuola oba si choka lwa abantu abatalina sente abalinga batukozesa nenga basikimpewo agenda ina short tano masaka nugamba Shotano zinino. Ngejo taina cash. Sika kutele mu cash wange. Netuwala nti milioni tano. Yes. Tuwa kutele mu cash wange. Bezuwa zibade milioni nyanga zinino. Zo ino okutimbisa. Yes. Kankuole mukaga. Bwetu mwitambuze. Zengende kumuliangu. Bwetu mwitambuze milimu. Okay. Wejitambula. Okay. Singa wabanga bagudeo. Okiriza nti. Echo wakola. Kechale tira sente zino kuvayo era bantu kya bakutukya ndaga anti egwe guy okimenye tino bakitegedde bwe batine bwe bati nga nakachukola bwinti osi yasoka kumpita mukaduku leri ekibuye osi bwe ekibuye nga kusoso media ko nanze nzijuddeko era lwava bwinti twalwana nnyo era lwava bwinti okuva mukomera ulabanga buli muntu ne bali abali bali eri waguru ulabanga buli omu aneyunira vakuba na mawulire ne bano simanyi baje no bani bani ngola buli omwako lachi era okuvulu okuva kuwo nabali bazukuse nabali batasubula kulwana na ntalo bonna basituka ne bavayo buli omu kabada je yali yasituka na bavayo era lutalo olo lwatu luwozesa lwatandikise olutalo lwatu getwale guru in fact lwakanta abantu abamanyi byeguru nefe twasoka kapeka ebajeno sali kwe kubirinda uru nibagambe kubo liguddwa kati kye kiddako era abantu ba okulaga nti lutalo lwe lwaleta sente bagamba nga kiki ekiddako kiri kitutandise kiki ekiddako ekitegeeza nti nno twali domanti nga tumanyi kiddako naye ate lutalo lwajja katana ono wawa ufosi ya kiki ekiddako era twava ekapeeka ekutani ku lutalo lugende eggulu kuba twatuuka ekapeeka nibagamba nti jeno taliwo mujeggulu mumusinkane kitegeerere okay. Guru yiwatani kukuva ensonga zonna batugambyeko ku kya famire nti tekyagala kuwuliza naye wafunako ko ku mulundi guli ogwasa ku 1.2 kati ku 1.2 bakujukira awo ku 1.2 batekawo era nako kunzijukira kwawo kwali kwa mbirigo mukuru abitix yeyayiwawo omubiri naagamba nedda omusajja ono Family yanoba. Tumweyo kasente oba wasa mukazi. Munala. Oba akola. Oba dayo mukika yetonde. Abatanze mbuzi oba bibatanza mukika. Kwe kunyigirize nnyo. Ate nawera bobe nyinyi bankubira simu. Nibagamba kasente tugenda kuwa kasente twagalako. Nibagamba banange. Ati ndi mu bizibu. Abagenda kuwa. Ndi mu bizibu. Bobe nyinyi bangamba tukola ki?
twagala ko eno abitex anwani ate bano bauza twagala kasente twagala kasente aa sobola kutabogera bonna aba ande bali ku committee kakati ichadako akasente bampayo ke bakola ki kibampayo bampayo bomwa no mukulaga balaga nti bampadde obukadde 10 tayira ninga amazima katuna muguru kakalaamu nafisi obukadde buna mukaga gonda ate no obukadde obuna bwe nabufisa nti tuna mwe ni ngamba sijja kuwasa mukazi kwa nawe nawaso mukazi bajja kugabajja mugirira ibigambo tate kati oyo yeyambulage noba nemfuna ka emasulite yugendaga Said the Gobero, Nesu come from Nakaka and Tandiki Kichka, Waka Taka sent to Waka Gua, Wagula Coca Poloti, Nagula Haka Poloti, Tandiki Kichka, Nakas Sawas and Kalamus, the Gulaba, and Dibu. I know. As when Kugamant in divisions are Chitigi, Wabla Chalachin de Sawan Lero, Okulago Obi Wang, Nkwatom Sajo Moyo, Owani Owani, Muchome, Rimochi, Ninokumocha. Bona Abali Ngaba Ketivani, Kastan Quatacomo went, Ninakumuchoma. Kala mtu manye mbira jini, mkati kankulagi. Goyizo kwa mbalinga tobo iti. Goyizo kwa mbalinga tobo iti wa mtu mkulu. Goyizo kujambala. Goyizo gante wabandi yuzi zanzi, jabinu bikadi. Jinyambala. Zine mpale zora. Bampampe adamuruana. Emoyimbi ya toka pala. Yes, neno yini. Togamba nti bino bikadde kubira wenjuza wano jja kulaba nti wapya okitegeye toga nti bipya okitegeye kakati akata akachaliyo nene ko kakuzikamu chika kutandika chika kuzimbako anti kutandika ko chika balibo bakwega kati nazimbisaji banegana bangoba okitegeye banegana bangoba zimpali adamuna na yazimpa era obo genze mbifana bya adamuna na bikadde byonna ogenda kulaba ne starting ajambadde nini mpali ngajambadde Gwina ku Facebook usimye te kamada mulwa njokola ngengo yezu ya zambadde emmere okay. Ajaluna ya jimpa oli yakuwa woli yampa wendya nego tereza mu bulamu wale wazala ko abana eh ninayo abana bachitegera ichali ku social media yonna bachitegera era abana babuza tata tata mama tata aliwa mama tata aliwa abagamba amalalo ge gali yuwamala jembera jembera jaitama chi tachampi omukazi tachampi tamwami agamba abana nti mugende ku malalo ge gali eri amalalo ge gali abatu laba ku mukutu gwa Uganda byogere omanyi ebisere ebisinga zisaga nyo kusonza abantu sente naye ate omutima gwange gwagala nyo kugatirako ku muntu muganda wa fono mu mulaba byonne byaliwo tusobola bisonyo bimusonyiwa era ne kyalwanirira abagamba nti bagala kulya buli sente za government mwagala kukola Echo chomo sawo chimo sonyi. Kumuni ndi gwantu wafuna ko yadde chikumi. Kumuni ndi gwantu. Ate go banku ba nyechi kuno. Ne ababazili bizange za soka. Banku ba nyechi kuno. Kubanga bagamba. Bangamba buno tolulunka na. Buno busente buchi butono nnyo. Sente ezo safuna nti za bwere. Nti bampa ku eyambula. Ndikuwata yo eyambula na ina faile. Yes, wa ina faile. Era ne bagamba. Nti faile eno gemulaba. Zino sente bo batomatide. Katukuweka katono. Era bwa tomati d katukuweka katundu ku fayiro kubanga na ine chivulu kukupaga denizu wali eri emachindi ekizala sempe wa living stone yala tegese wa SL promotions yala tegese emoto kazi mpaka emasaka kako emoto kazi mpaka ekako nali muwoze millions 3 kasi sempe wasimusa sulanga okitegira akati ku mulundi guno ate chikono kya sukka ate nga bali bangambi twengendo okufuna Ichikono cha suka. Kakalaamu natuka no kwegomba mitwala anga. Atana bakuwe just. Atana mazima ga katunda mbune ulaba abasenda banjagala obacho mako omuliro. Sakala kocha cha bugagache. Tichigenda kumuluma kuba bagagga nnyo. Oja kuocha kalina abirine kalina 10 endala. Njagala yeke nyine mocho mocho matisti. Nja kumulya. Nja kumocha wachili. Kubusungu bwenina nja kumocha mulye. Oba ande. Oba balamu. Yena gwena kwatako. Njagala mocho mocho. Olabirawo omuntu muzira kisasula okuyamba n'akugamba nti nkuwaddeyo kana akasente otandika obulamu mekazi oyagala kale nga sigamba nti omutaddeko badi nino gamba nti mbanfunye akasente nga bwe kati ekikolwa kyenjagala okukola eky'okukyoma omuntu nsobola okivaako nene ntandika obulamu essaawa zino kyensunga okwagala
ngoje kugana amabanja gaba simpibwa kuba bo bandongo ate bategide sakola ki safuna neka tisawa zuno neta kufuna yoka business kintandika kubanga ye musubi nanyizo kuwa tatali watu takati kubaka business ako che chikuru wana minaga mumuntu nti malama mabanja kwa nina mabanja land road nina mabanja banu bampola ulas mayiza kola ki zino za kola ki eh katago sula gakola ki sula ganti bampe mitwala 5 obaka kadenga malirize kola ki nyizo kola wabaye omuntu asola okunfunira ko omulimu oba sicho kubanga bwokola omulimu ato sasula amabanja no yisana okuchoba dosubi oba sicho nifuna kapito nifuna kapito oba nenkola wachi no mudala gwa chapati at least ngenda kubererawo era ngenda ku kufubanga okulaba nga nkuleta eri abantu nga nkwesa omukutu gwa yego no Katonda gwe yanyamba ti abantu balaba ate nina abantu abasobola okuyamba ngenda kubererawo onzijenga twogere era oyongere okubate nga obulira abantu abasobola okuyamba era abakuyambye okomeho bagambe abantu badde batuyambira ddala Katonga wola babalamu simanyi mutimu mubi ya gujjawa bibasinga okutukuba ki ichikono bulibogera nti Bukenya bulibogera nti Bukenya agamba abatimbi babipande abatimbi babipande ushitegera taina kabega konna kayinza kutira yo kati mu tufu bagabanye senti obukadde rukaga obukadde runana obukadde bina obukadde bisatu obwo uli njagala okubocha omuchomo mbaliye buli wachi ati oli abantu siri abantu neka kati utuba bandi tide mbere iyo okay Bukenya chenku gamba obulumi boita mombo manyi ate nange ndi omu kubobi bagaye nti nafunye nga safu kati ate nkimanyi okutula n'omuntu nga bagamba nti wafunye nga ye yafunye nga yatudde nawe ulaba nga akudde era mbadde mmanyi ompise kumpayo kasere wabagambye wafunye obukadde munana ne listi ne bagifulumya mbadde nzize wano nsafunye era nzize speed ne wozine ka transport nga mmanyi ogenda kumpayo ogenda kunjo chayo ko nenga musaje ne yafunye obukadde munana aka afunye mu kulumirirwa safunye neche nyinzo kukolera katukoyesa omukutu gwa feguno gugenda kuyamba abantu bano bayambi bagenda kuyamba kunonyeze kakapita katono tujja sigalanga tutambula era wezina abazizi saba oyine namba esimu jibawe tomanya bayinzo yite wange bayinzo yite uwo tugate tulebe kye tusobola okujjayo naba neyanza nyo abalabi babyogere Uganda olo nendi ndala bokati ne bokati ntika ku bote bayina yo kugundi kubuyambi eliziro tugenda chikola enamba eliziro enda kuchazane ku radio enamba eliziro 0752 13 92 91 13 92 91 erere tamanya ga Bukenya budala gereta ochayagala okuddamu okulowooza ku family oba okutanga okuddamu oku bakita batya oku family omutango kakati byonna byenkolera newe mba ngambye nti kati bali eri sina kyabakolera kubangezezaako kyonna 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 kiganye newe mba ngambye nti kati ntandike wali eri gambe gobero ntandike okubaako kyenteeka we gobero yingira ngadde masuli tabooti waliwo kyalo kiri bakita kitinda jinateke jinafuna eyo kakati niwe mba ngambye nti ntandika okale ngume nzizo omukazi kuba yo omukazi we mba awone kasente biri ebyokweyambula ayinza obutabifaako nnyo abijjukira naye ngeje biseeka ebbanga so mugamba tutandike bwe tutiye adamulwana yakusasula ennyumba adamulwana mpa bubi ngoye ate ajaluna nampa emmere kakati ennyumba tusula biri nekyali wange eyo yakubatisa bubatisa giga mabanja ago gegambye agajja geetuuma nti bano basempebwa baani bo tebalina buzibu naye kati ago gotasobola kunnyonnyola abantu ate nga bawulira twafunye sente kati ngo gigusawa zaaliwo gwe baakutulidde amabanja gusawa zaaliwo omuntu alaba nti walidde n'alaba lisiti yo ngeriko nange nagirabye miliyoni ngoliko miliyoni 8 kakalaamu wolokoso yafunye miliyoni 8 kati sawa zaaliwo nga gwe bakunuunya kati nange oli oluwulira nti nno bapromota baba wadde sente of course atukabuki butus kati batulira amabanja okitegeera kati batulira amabanja abantu bamanyi nti twafunise aji Karimu Mukisa omwami ono mbadde nsaba mukuleetereko oko taata obeeko ne kyomusikayo tutandike fundraising yaffe gye tugenda okukolera timu ya kukolera business otumala okukolera business tulaba abana atuyamba anayinza tuyambako kyonna kye tunasobola nikanaaba katono tujja kudda wano tubeebaza abantu
obagambe kyofunyeewo kubeera sikayina yes ajja kuteekawo eri neeno kyoyitamu nkitegedde muganda wange era kusaasiddeko kyewayitamu era katonda nsaba kusaasire nja kweyanza nnyo abalabi ba Uganda byogere kale nze kakalaamu de ansa kulakutanensi yange Uganda atakumira mpera ku nkumire subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.